Soko buze kubatula. Abalabi bana HTV bambi chemukola che chisinga nze omuzirango John Kavuma musajja akadiwa nusu njagadde ntuke ku ground ndabe che chigena maso. Badenya galo kubuza nti omazeno otuka ku ground. Ya njagadde otuka wa denti mbadde business njagadde nsoke ntuke ku ground. Okay. Manye che chigena maso neera ngezo tuka onga sound checho abana batandisomwa nikayo stage abana batandiso jipanga kwegamba nenda byadalanga bulichinu chiri set ekifo kigazi. Abagizibo kabe tulinda kati tinsubira mulimo obunyomero obugendo okubera obwetabbo obukusikirizo ogamba kansoke ntukeyonda be kiriyo ya kati walu akanyomero jo anyway kaze kankolera walu akanyomero akabaita love simonino akakanyomero ka rocking anyo from wekata wetwatandikira show atina mu akabalangulo akataka balangulo kanyumye nnyonga tukomekereza omutendera guno ogusoka oshegera kati obo bunyomero bwe butyo nokusuta omulimu bubadde bunyomero bwa amaanyi nnyo era nsubya buyinza obutabulamu tujja tolako be tutoddemu naye ate nabuli obumu bujasigalamu. Waliyo abadde bakuba amasimu nga bakuwetega kati enkya basuubire kitebakuyuzeemu na olunaku olw'enkya bonna bawagizi bange I take them as my supporters so baje osoba nofuna ko ka selfie ne Jaji Kavuma yagala musajja akaddi wanusu nofuna ko ka selfie naye okegeera nolagako n'abazzukulu ndi mbadde ko ne Jaji Kavuma leero kunaisi naye nga ebintu by'omukwana okay. ninayo omuntu aneterekedde sijja mubagamba naye nga bw'omanyi ebiseera ebisinga omukyala batayagala muteeka nnyo mu butaala naye nga gyali erungujja eyo mpola katuno nnyo empenduzi ekoze etya okuva lwe twagitandika of course emyezi ebiri emabega ekoze etya kuna empenduzi eno mu kusooka saamanya nnyo maanyi gaayo naye amaanyi gaayo ngenze nga funa okuva lwe twatandika nga ndaba vibe yeyongedde ba viewers beyongedde nendabira ddala nga empenduzi eno erina weeyongedde Nice TV 81C okuba nti tuli number one TV station erabibwa mu Uganda. Okay. Yeah. Overall obadde otunulira engeri emitenda gibadde gitambulamu besides nti waliwo akanyomero akabadde kasingira ddala okukwata naye n'ogamba kano mubona kanukeka sinze obunyomero obulala. Bunyomero bubadde bubiri basically bwe mbadde ntunulidde nnyo love simu nino na kabalangulo bwe bunyomero obukubye nnyo. Okay. Yes. Ekyo genda bera no samme. Anze encha one wenyiza na sula wano kuba nino makinga sure by sawa billing na reporting zedda. Ngo tamudde we kabajaji zyabalalo balesewo. Abajaji abalambaleseyo nganze engeri je niti ndi main judge. Njagade soke ntuke ku ground ndabe ekifo kiri kitya kuba mbade situ kanga huko ndabe ekifo kiri kitya arrangements ziri zitya kwegama mbere mugumu nti encha nzija ne timu yange okusala empaka okulaba omwana wa boda atwala boda ne chapa no wasalu ni atwala salu ni ne chapa. Yeah. Encha obukere encha ne waberayo omulabi na kutegula nota dayo wakati na kuisa bubi sise wakandi obwomu sisubya nti waliwo omulabi ayinzo okuntegula. Okay. Kuba omutima gu waliwo olweda aguterese tebantegula nze nategula waliwo olwede jaguterekebwa kati guli mu kifo kituufu. Obugambo obusembayo eri abalabi ba Nice TV mbakunga mufubo labanga mujja olunaku olw'enkya nina ttiimu eri ekawa empaawo baba OBC bange mwenna abasomera ku Vision High mbasaba oba kosta zijula meko oba meka muje tukiberemu abantu berugoba abantu bekawempa abantu benansana abantu bebanda akalokenzalwa matendo abantu bebusega abantu bebuloba bulenga eyo nno gye banteeka gye banzika bale mwena mufubola banga muja fetubalinze oba mujuza kalenda neboga fetetuina buzibu ekifo kigazi kyayongede ne kyongero gaziyibwa muje tukikubo olunaku olwenkya. Ya munigiba ne isusu banajja munigiba isusu abo bo waliwo n'omuteesa agala ennyo ebyokuwemula oyo naye ajja. Okay. Okay. Tweyanziza